Ndowooza nti osanga munda mwa bizinensi yonna mulimu omuntu omu ali mu kugwa eddalu mpola mpola. Joseph Heller, Something Happened. Omugunjizi w'ebyenfuna Imith Michael E. Gaba. Singa olina ka bizinensi akatono oba singa oyagala kwefunirayo ka bizinensi akatono, ekitabo kino kyakuwandiikirwa. Kikiikirira enkumu n'enkumu z'essaawa ze tutaddemu ku Imith Worldwide mu myaka 24 egiyise. Kirambulula enzikiriza ezitondeddwa era eziwanirirwa obumanyirivu bwe tubadde nabwo n'enkumu n'enkumu ne bannannyini baabo bizinensi obutono be tukoze nabo. Eriwebeeza enzikiriza eyo egamba bu bizinensi obutono mu Amerika tebukola bukozi, abantu abo bannannyini bwabwo be bakola. Era ekyo kituvumbudde kiri nti abantu abalina bu bizinensi obutono mu nsi eno bakola nnyo ku fakisi okusukkuluma bwe balina ku lw'amagoba ge bafuna. Ddala ekizibu tekiri nti bannannyini b'obu bizinensi obutono tebakola, obuzibu buli nti bali mu kukola ekikyamu nga ekivuddemu abasinga bizinensi zaabwe zimaliriza ziri mu butabanguko, tezisoboka, teziteeberezeka era tezizza. Tunula butunuzi ku kibalo. Bizinensi zitandika era ne zigwa mu Amerika ku muwendo ogwewanise. Buli mwaka abantu abawera akakadde mu nsi eno batandikawo bizinensi mu ngeri emu. Ebibalo bitugamba nti omwaka we guggweerako ekitono ennyo ebitundu 40 ku 100 ku bo bajja kuba baagwa dda. Mu myaka 5 okusukkuluma ebitundu 80 ku 100 ku bo emitwalo 80 bajja kuba baalemwa. Ate amawulire amabi agasigadde gali singa olina ka bizinensi akatono akasobodde okuwonawo okusukkuluma emyaka 5 tossa mukka gwa buweerero, kubanga okusukkuluma ebitundu 80 ku 100 ebyo bu bizinensi obutono obwo obuwonawo emyaka 5 egisooka bugwa mu 5 egiddako. Lwaki kiri kiti? Lwaki abantu abayitirivu bagenda mu bizinensi ate okugwa obugwi? Somo kiri batali mu kuyiga. Lwaki kiri nti n'obubaka obwo bwonna obuliwo olwaleero ku batya okubeera omuwanguzi mu bizinensi entono, abantu batono nnyo ebyaddala abali. Ekitabo kino kyanukula ebibuuzo ebyo, kiri ku magezi 4 amanyikivu ago. Singa ogategeera era n'ogatwala mu mutima, gajja kuwa obuyinza okutonda ekisukkuluma ekya bulijjo, bizinensi entono ebuguumiriza era mu buntu ezza. Gabuusa amaaso ate ojja kyenkana okwegatta ku nkumu n'enkumu z'abantu buli mwaka abo abayiwawo amaanyi gaabwe ne kapito kw'ossa n'obulamu mu kutandika ka bizinensi akatono ate ne bagwa, oba abalala abayitirivu abatoba okumala emyaka ku lw'okuwonawo obuwonyi. Eggezi erisooka, waliwo olufumo mu ggwanga lino nduyita Imith olwo olugamba nti bu bizinensi obutono butandikibwawo n'abagunjizi ba bizinensi abo abateeka akasente kaabwe mu matigga ku lw'okukola amagoba. Kino si we kiri. Ensonga entuufu lwaki abantu batandikawo bizinensi kirina kitono kye kyekuusa ku kugunjawo ebyenfuna. Mu mazima enzikiriza eno mu lufumo lw'omugunjizi w'ebyenfuna y'ensonga ssemasonga mu kutagala okuyitirivu okwa bizinensi obutono n'obugwa olwaleero. Okutegeera Imith omugunjizi w'ebyenfuna kw'ossa n'okuteeka mu nkola okutegeera okwo mu kutonda kw'ossa n'okukuza kwa bizinensi entono kisobola okubeera ekyama eri obuwanguzi bwa bizinensi yonna. Eggezi eryokubiri, waliyo okubbulukuka okugenda mu maaso mu bizinensi bwa Amerika obutono. Nkiyita okubbulukuka kw'okunyoola ekisumuluzo. Tekiri ku kukyusa bukyusa engeri gye tukolamu bizinensi mu nsi eno kw'ossa n'okusaasaana mu nsi yonna, wabula kiri mu kukyusa ani agenda mu bizinensi, bakikola batya, kw'ossa n'obusobozi bwayo okuwangaalawo. Eggezi eryokusatu, ekiri ku mutima gw'okubbulukuka kw'okukyusa ekisumuluzo y'enkola ekyukakyuka ffe ku Imith Worldwide kye tuyise enkola ya bizinensi weekula, bw'eteekebwa mu maddaala ne gassibwa mu nkola n'ekiruubirirwa ne nnannyini ka bizinensi. Enkola ya bizinensi weekula erina embavu okukyusa ka bizinensi konna akatono okufuuka ekiteeketeeke ekikola obulungi ennyo. Obumanyirivu bwaffe butulaze nti ka bizinensi akatono kayingizaamu enkola eno mu buli kikolebwa era ne kagikozesa okuluŋŋamya entuuko yaako
kampuni eyo esigala nto ate eroka. Ka bizinensi we katafaayo eri enkola eno nga ezisinga eky'omukisa omubi we zikola, keewaayo kennyini eri okulungamizibwa na kisima, kutubira era okusemberayo ddala okulemwa, ebivaamu tebyewalika. Eggezi eryokuna, enkola ya bizinensi weekula esobola okubeera nga mu madaala eteekebwa mu nkola ne nannyini ka bizinensi akatono, ddaala ku ddaala. Ekyo kiyingizaamu emisomo gy'okubbulukuka okw'okukyusa ekisumuluzo mu nzirukanya ya bizinensi eyo. Enkola eno olwo efuuka okubeera ng'eteeberezeka mu ngeri okusobola okuzaala ebivaamu kw'ossa n'omugaso mu ka bizinensi akatono ako nannyini waako ali omwetegefu okukawa obudde n'essira bye keetaaga okuloka. Okuva ku ntandikwa ya eMyth Worldwide mu 1977 tuyambe bannannyini b'obubizinensi obutono abasukka emitwalo 2.5 mu kuteeka mu nkola enkola yaffe ya bizinensi weekula na kuyita mu kwenyigira mu musomo gwaffe ogw'enjawulo gu eMyth Mastery Program, era ngulabye nga guwangula emirundi 1000. Nnyinza okutabaala okuteebereza nti teri kiteeketeeke oba tukiyite kitongole kibadde n'obumanyirivu obw'enkukunala mu kuteeka mu nkola emisomo gy'okubbulukuka kw'okukyusa ekisumuluzo kw'ossa n'enkola ya bizinensi weekula eri enkulaakulana y'obubizinensi obutono okusinga weetubadde ku eMyth Worldwide, era wadde enkola si ke kasasi ak'obufuusa era keetaaga okuteeka mu nnyo amaanyi. Guli lubeerera omulimu gw'obwesiimisa era guli mulimu gwokka gwe mmanyi ogujja okukuwa omutendera gw'okuluŋŋamya gwe weetaaga okufuna ekyo kye weetaaga okuva mu ka bizinensi ko akatono. Ddala kijja kukyusa bizinensi yo era kijja kukyusa obulamu bwo. Ekitabo kino olwo kiri ku kuzaala magoba, si kubatya okukikola kyokka kubanga ffembi tukimanyi nti ebitabo ng'ebyo tebikola, abantu be bakola, era ekyo ekireetera abantu okukola kye kirowoozo ekigwana okukolerera kw'ossa n'okutegeera okulambulukufu okwa kiki ekyetaaga okukolebwa. Kiri awo wokka ddi eggezi we lifuuka nga liggumidde mu ngeri gy'olowooza era n'otambuzaamu bizinensi nti batya we kikolebwa kitandika okukola amakulu. Ekitabo kino kiri ku ggezi ng'eryo, eggezi eryo erigamba bizinensi yo teri kintu kyonna ekirala ekisukkuluma ekifaananyi kya ani gw'oli. Singa okulowooza kw'okwekulula, bizinensi yo ejja kwekulula. Singa teweeteeseteese, bizinensi yo ejja kuba teyeeteeseteese. Singa obeera wa mululu, abakozi bo bajja kubeera ba mululu nga bakuwa bo bennyini ekitono n'ekitono okweyongera, ate lubeerera nga bajja kusaba okubongera. Singa obubaka bwo ku kiki ekyetaaga okukolebwa mu bizinensi yo kiriko ekkomo, bizinensi yo ejja kumulisa ekifaananyi ekyo eky'ekkomo. N'olwekyo singa bizinensi yo eri ya kukyuka, nga weeteekeddwa okweyongera okubuuka, oteekeddwa okukyuka okusooka. Singa tobeera mwetegefu okukyuka, bizinensi yo teribeera na busobozi kukuwa ekyo ky'oyagala. Enkyukakyuka esooka eyo yeetaaga okuteekebwa mu kifo, erina kye yeekuusa ku ggezi lyo erya kiki bizinensi ddala kyeri era kiki kye kitwala okugireetera okukola. Kasita otegeera mu bujjuvu enkolagana buli nannyini gy'ateekeddwa okubeera nayo ne bizinensi ye singa ebeera ya kukola, nsobola okukakasa nti bizinensi yo n'obulamu bwo bijja kutwala omugaso omupya ne kyebitegeeza ebipya. Ojja kumanya lwaki abantu bangi nnyo balemwa okufuna ekyo kye baagala okuva mu bizinensi yaabwe yennyini. Ojja kulaba kumpi emikisa egy'obufuusa egirindiridde oyo yenna atandika ka bizinensi akatono mu ngeri entuufu n'okutegeera okwannamaddala n'ebikozesebwa ebyetaagisa. Nkirabye nga kituukawo emirundi 1000 mu buli kika kya bizinensi ekiteeberezeka n'abantu abatalina kye bamanyi ku bizinensi we batandikira. Okusaba kwange kuli nti w'onaamalira okusoma ekitabo kino kijja kuba kitandise okutuukawo gy'oli.